Okujia kumira koche chama ncho chasinzo kubanga ate honkole la nkwani liza kwa kufifidia the news anka ngambanti okula chama ninyo njini dala okubanga ate ojiriko yes mjiba lijimutu siza kwa ingalo lina kwa rari roka nsubili nti molibulu njabalu njaba granage musinzira yes vana Uganda beba singila lero kwa gare vintu evi yono nesewa nange eranga wenjo gira walu wakatambia kagenzi katambula mwantu nga kasekenz nga satu yes nga kala gante walu wamu wala agena maso kubanga aswa mpati wangomia ya bazilizi mangwenu ze njene na yenga abana bagenze maso kubanga ate ekintu bachiwanika kudale dala ne batugamba nti ali mukatambi ako simulala edana na batanzi era yatambuza akatambi ako simulala ye mukura manyidwa nga rasa kina jukira nte mwana mwalono ali nembiranye no mukura manyidwa nga rasa nayo kuvanga ras buchanga rasa vayo nataniko kubanga ate amwasa nguza mungeri emu ba endala Diana tamudanga mu wadde chigambo ebifananye ebyo biraba bulungi ono Diana ono ye mwala ali mukatambi omulaba muchala muzanyi wachi na akuka wabula ate abakakoze bagenze maso kubanga bajanja wazani batu lagante mokatambi mulimu mchalo yo alina akakomo ataka komo stiru Diana na ye akalina eyo no yabadde super coincidence chinono chayonge dokoleka nti dalali mukatambi ye Diana na batanzira abana bagenze maso kubanga baka sharinga kumukumu wano na wale ngabala gira dala nti Diana na batanzira akalimo na yenga ate amazima matufu Diana siye yabadde mukatambi obasi akalimo akatambi original kalina edachika namba nobu tikitiki asatu mumwenda wabula ye yakakola oba yakatambuza okubla kumairinga Diana yakasalamu eranga kali mbutikitiki asatu ke katambula nenga ate wobo kalabye wallahi chiba chizibu okurawo kutegera nti siye Diana nenga amazima matufu siye Diana na batanze wabula mu byonna nebaza mukama kula Diana reso nganti muchala mugumu nyo guno omwaka gwo gumuwadde kibaita chiboko na ye asobola okubanga ate ayimirira nadda ku TV na okole mirimu je najitambuza dala bulungi na alaga nti taina tabu yona yes wadenga bintu bino bikosa omuntu psychologically na sigalanga ate ne sinema ze azizanyira dala bulungi oyaba muchala wa manyi nyonyi ni dala yes kubanga ebimutu seko guno omwaka byo bibadde biyitirivu dala twali tuchali kulwasa ate bamuwunya nabo ne bajja ne bamuvumisa nabo ku side olwokuba nti yaseka so tubadde tuchali awo ate ne wakatambi naye nakola che najja naye nga nyongera okutegeeza nti Diana si yali mukatambi ako okudako kumwana mulenzi hamanyiddwa nga sipa pafe nago tumanyi obulungi ennyo ono abadde mukomera okumala a week sebiri yes ekyamu kwasa kubeera na byakulwanyisa naye nga abadde mukomera nga chali mukomera omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mumuyite Bobi Wine yavaayo ennaku ziringa bbiri emabega n'agenda mu maaso okubanga ate apostinga awo ku Facebook page ye n'ategeeza nti kati sipapa maze weeks bbiri namba mukomera nga tajibwangayoko kubanga ate bamusimba mu mbuga z'amateeka aveeyo bamusimbeko mu mbuga z'amateeka akibira oluvannyuma lwa post eyo sipapa yateredwa yaleeteddwa mu mbuga z'amateeka era ng'onaateredwa olunaku olwaleero ku kakalu gwe gye wandiise bbeyiri wabula ng'ate byayogera alaga nti yejjusa ku bintu byazze akola kuba emizango tejibula gye bakuvunaanyiza emizango giba mingi gyonna gye baagadde maze wiiki ssatu mu safe house si safe house muguni mu store safe house eyo baali baakola ya bintu birala naye saa zino omuntu n'oba baakuwalana lwa mukazi akuteekayo wali omukadde gwendesewa ayina emyaka 5-8 bamukutte ne bamukuba ne bamusayiningiza endagaano lwa mpaka mu safe house mbeeramu n'obwana obuto bwa myaka 5 kyensobola okugamba yesu mbikikwatako bakitereeze katugamba abantu betulwana ate nga basinga otwagala okitegeera kyensobola okugamba kyokka then ebirala mbaddeyo kale ng'abaana abali mu kkomera basinga ate kusabira nze ate mbaddeyo nga n'abasibe kuba nasangayo aba opposition bangi nga bo tebamanyi mbunange ndi musibe mbo balowooza nagenda babegeera nga tebakkiriza mbu ndi musibe naye nebaza muga nti abaana babadde bonna badde basabira nze nfulume kizibu nnyo okuyita abantu mikwano gyange abantu bensobokade ekisookera ddala mikwano gyange naye gibadde wali abalala batasobodde kujja wano nga nvaayo naye badde banyamba abamu kati nga esike mbuga badde bawereza kusene sente wange waka okitegeera wali abaana ba boodi ne mukyala nga bali bamugana ogula emmere nga batwalayo okitegeera nabantu aba wansi badde basinga n'okola ki n'okutwala ebintu ewange abantu mikwano ate abaava batali bagagga ate abaamaanyi ab'obuyinza abagagga bembadde nkubira nga bagamba naye gwe president akuwa sente ffe tutuwa naye kino njaa buli omu akitegeera okuba nalero nze president ampadde lwataano
Ensi yobwetyo bwetambula na inga chiva chirunji nyono yigira munsobizo okudeko kumwana mwala hamanyidwa nga Spice Diana fena tumanyi bulunji nyote ono aina ebimuwube nakuzino ba social media indoors okuva mutimeri eyashiba holic tebamuli bulunji bamusabula left right bamtwala tinka tinka saketi waliwo na eranga ono yabadde yakavayo nage na maso kubanga atulaganga bwe yawezaza 1.1m wali ku Instagram ba followers eranga ono yasabuddwa bulunji nyonga bochulira abamusabudde tebabadde balala wade wa shibaholics. Yes, omukura manjibuwa nga penge penge na ye avudeo na wera nga ye nyigira munsongeno. Chitu chino chizize chitambula. Mukono kumukono mukono kumukono. Spice Diana waru ni rea vayo na akabira kao mkamera nga atugamantia shibaholics baitiliza nyo kubanga pakulache. Bamuvuma penge penge avudeo na gina maso kubanga ate amuwa level. Penga genze maso na beranga ate abuza abantu nti kakati mutandika mutya okukompeya lingo omukyalo ono akole nnyo ali hardworking omukyala kalungi shiba kono omwana omuto ogomo natazanga na mukono mabega okuza omukono mabega kitegeeza omuntu atakolanga ki atagenda nga mu nsonga ze agamba ono Spice Diana nagamba nti ye ali timu Cindy na ye ku nsonga eno ayagala kubanga ate a defending a queen kama olwensonga nti Spice Diana yes social media kila imba okitegeera bwe kituuka mu talent ali ku zero era nagamba nti akidda mu talent Spice Diana ali ku zero nagena maso kubanga agamba nti manager we oyo manager Roger abaddenga yegerageranya mu mukuru amanyidwa ngani Jeff Chiwa ngaloza nti asobola okumutuukako yenzonga lwaki apakira ensimbi eziwera mwane mu mwana mwalo na amanyidwa nga Spice Diana atamanyi na kuyimba nagamba nti abayimbi bameka Spice Diana bakoze nabo collaboration ne basituko ba bavayo mumba menye mugamenti gundi ne gundi Spice Diana yakola nayo luyimba kati ensemu tegera nagamba te wali nagena maso kubanga ate amenya ye bagamba nti shiba yakola nabo okuli wake bender okuli palaso okuli kabako nagena maso nagamba nti ababona bonna shibo lwamala okuyimba nabo ensine ekola chi ne bamanya nagena maso nabagamba nti bino bya mugamba nti tafumbirwa mumuita nache yombekedde mulowoza nti okufumbirwa omuchala tatasala obusazi naga tisagala nagamba 200 tuniro muchala nga Juliana Kanyomozi kubanga wano mugwanga ya Uganda ye muchala gutachinzo kuba gutachinzo kubanga tuwa HTwa ne wabanga na yeta nafumbirwa kakati wachi tugenda maso kubanga twesiba kushiba okufumbirwa tena echo kuzalo muchala asalawo nagamba ntikanzale obasizala wembanjagala nagamba muchala mumuveko mumwesonywe mumuleke amazima matufu gali nti shiba yagena maso kubanga ayimbe nyimba natwera bizanti jeriyo muchala gwaita Juliana mu music industry natwera bizanti waliwo muchala gwaita Irene namubiru mu music industry oreso nga akuba luyimba nawe no stuka no nyumirwa na yebino Spice Diana byayimba temuli taina talanta mulekera okubanga ate mumuntu sibako Spice Diana byogena maso okubanga bulisa watulaga bino mbotuse wano gwa kya sinze ebyogena maso belenga wegeragiranya kubano ba baby Gloria bwati bwamutegezeza naye namugamba alekerawo okubanga ate ye comparinga oba yegeragiranya no muchala amanyidwa nga queen kama aka Shiba Kalungi abange luno lunagwa oba nedda naye ngembera yobwekyo bweyimiridde ku social media abantu bacheyuzayuza lwansongezo simanyi gwendowooza yo erichi simanyi oli side kisimanyi oli timu kinza siba na timu abayimbi bonna bange onaina oluyimba olunyumira nonaina oluyimba olunkolera bonna mbagala sibaina ako tabu sokati mwe ba social media inlaws mugende maso okubanga mweyuzayuza mwe mumanyi gye munaakoma naye nga ebibadde ebigambo by'omukulu amanyidwa nga penge penge nyongera okutegeeza nti itira koku channel y'omukyala amanyidwa nga omumbeja Aisha. Yes, ofuneyo kumaulire agenja ulo. Togena kubanga atewe jisa. Okudako kumukuru hamanyidwa nga Apas. Onuna ye yavudeyo. Nagena maso kubanga ate awalabula abachi aba Galaxy FM. Kunsonga ye omuchala wa Eddie Kenzo. Omupya gwe tumanyi obulunje nyo aliko atundanga kati ekijanjalo. Omuchala ono. Maulire manja gaze gatambula. Eranga buli omu ye amwogerako kiki wawula ba Galaxy bavuddeyo ne bagenda maso kubanga ate batugamba nti video n'ebifaananyi ebiraga nti Apas n'omukyalo ono bazanyako ka hide and seek okitegeera naye Apas avuddeyo n'abagamba nti mwe mulowooza nti eno message gye muwandise nnungi nnyo gye ndi naye nze sijagala mugende maso kubanga ate omukyalo ye mumuwe kitiibwa sizanyangako naye hide and seek
onfuna bulungi era nagena maso kubanga abategeza nti omuchalo oyo nange tulina oluyimba lwe twakola jukira nakugambye nti epas nomuchalo oyo balina oluyimba lwe bakola era nga balulimba satu waliwo nomuvubukawo omulala alulimu kakati bwati byagenze maso kubanga ate abategeza bagambye omuchalo bakoleche bamuwechti wawula Tom Crono mwenyini yavuddeyo ko kunsonga ya data jukira nti data bajewo chibaita OTT ne baletawo data na yenga data oyo batemako 12% kakati no nochete dewa na Uganda banji okubanga ate kuchitimba batandika okubula olwensonga nti ate kyebajjewo kyandibango bakibadde waddewadde kongo mu byomweru ate nga kibalese kikambwe APAS yavuddeyo naberanga ayogerako ku nsonga eyo obubbi bwandikomye mu Uganda and respect us bandi because tubateeka mu bife ebyo mutu representing bulungi ate mubeeranga ate temutu representing bulungi nga mukola bukoze ebintu bye mwagala okola nga temusose twebuzaako banange temutegeera tusinga muva muffe naye muve yoyo naje muva nga muvudde muffe tuli bangi ffe ng'Abannayuganda nemmwe muli batone eyo so mbanga mulowoozezza ng'akakundi kamwe ne mugamba oke katuwanike emikono just because gwoyina akakundiko banange tuli baamaanyi abamu kuffe abayimbi tu inspiring abantu baffe ne tubabuulira kye twagala babuulira ne bawuliriza aba politician abasinga mugenda ne muteekawo buno obuntu wamwe nga muyita abantu bajje mu bawulirize naye abantu bano be muyita mu baba wane transport bajje mu baba bawulirize that means baba wuliriza kubanga buba wadde sente fe bannange tetusasula bantu abantu baagala bye baagala be batusasula teffe tujje tubayimbire kati bantu mutuwe ekitiibwa nga Abannayuganda generally fenafe ng'abayimbi tu representing abantu baffe cause feddoboozi ly'abantu bye bawulira bye tuyimbako bye twogerako kati tetwagala kubeerawo ng'ate tutudde twerabira abantu baffe abatuteekamu akatono tusigale nga tutunuulira politics ng'ebintu ebitatugasa this is political ebye mulimu mugamba mbu simanya it is not really political it is because policies ezo zikolebwa ba politicians. They are done by politicians. I cannot say mutachiri political. Banange, mutulaba wantrela netusirika netuleka yobu ntubwa jokes comedy. This is not a comedy show. You are not going to disrespect us. And you are not going to give us a tax that is illegal. It is illegal. This is not a just tax. Yemugezako teka wa mutadewe chintuwe chirunji. Banange, temukuba biwa mbwa dagala jangato. Abachala na wami kamba njulile Sheikh Musa Sinani omulombi wedua ngona avumula no kutangire ndwa dezenja ulo omuli ya majini evi sinane bakuba ono nyamulimo mochala oba mwami wetaga mkisa olinolu twe nebidala binji nyo guwa mwetaze musange wankulu kukuchisawe oba mkubile kunamba yesimo 0752 95 13 17 oba mweleze ka message ku WhatsApp 0782 79 82 ye Sheikh Musa Sinani tosubwa yangu wawonyezewe. Yes, tuchagina maso na maulire gafe atenga tuguki deno hewa mwana mulenza manyidwanga magaito kalifa aganaga. Yes, ono yafuki de omukulu wa manyidwanga bebe kuru akayinja mungato ensonga diamu twalira kwa tinka nze nawe tetunawa kubanga tujitegera na yenga agamba nti mutabani wa bebe kuru amanyidwanga Alan Hendricks ya mumanyira mungiri emu oba endala na yenga mwana mulenzo ni wenjo gira ainolu yimbo lupia olwa reggae lwe yafulumiza. Yes, bagenze maso kubanga balu janja waza social media kalifa ya sose kuwanika chifana ncha mutabani we kumazali we agenagena maso kubanga ate asaba abagoberezibe bamwagaliza mazali wa malunje mutabani wa manyidwa nga Bobby Khalid na agamba nti na iye amusaba tabanga mutabani wa bebe kuru amanyidwa nga Alan Hendrick aina fake music owa reggae bwacho bwe yagenze maso kubanga ate atandikiriza eranga yatagenze mu mukuru bebe kuru teye komyawo yavuddeyo na agamba bebe kuru na amuwandikira nti dia bebe kuru tata wa Alani nkuwa magezi oba nkuwabula gamba mutabani wo anesonyi wandekenze ka era mugambe nti njagala kunetondera bwaba ayagala lutalo lwa music jiite bato mugambe nti nze wendi sina jendaga ategwe bebe kuru nkuyise gwababera refali mu nsonga zino gwabazimala era nga tujja kubanga tuchikwasaganyiza wali eri ekiwatule mugambe nti ebya biyimba byeyayimbye ebya reggae tebikyagena maso kubanga ate bitunda ku mulembe guno gwe tuliko tebaho
kusalawo imbo yo music mugambe yeteketeke nze njya kumuwandikira luyimbo olulungi olunamuletera okubanga ate ayakayakana mugambe njagala kunetondera mu banga tono nyo eritasuka wiki era mulinze nkoye jogo lyamwe takomya walina ko lwalero agenze maso okubanga era akowola bebe kuru nti ajagulire mutabani we simu mpya mu aganaga phonesi na hand accessories era namugamba nti this lockdown emuyamba okubanga ate promoting fake music we jukira nti aina masimu gagena maso kubanga ate a promoting omukuru no kati no yebwache bwachikoze agenze maso kubanga era asomoza bebe cool amugamba agulira mutabani we simu mu aganaga accessories asobola kubanga promoting a music we oyo ali fake oyo ye mukuru hamanyidwa nga magato fena tumanyi bulungi musajja muwakuze wantalo naye nga chonachona chechidi tujja kumanya je binagwera balumbagana banamuleka oba nabo banamuddiza katulabe omutabana navayo ne yetonda mu banga libamwa deri ya wiki emu oba anasirika busirisi ye bato jasaba anajifuna oba nedda kubanga agambye nti bwe batamuwe bato bawe batati bwe atetonde ajja kumulumba yeye waka mu maka ga kitawe amuwe wenyule kiboko kuchi ku butofali songa te yo muchiala amanyidwa nga darling yes tuchimanyiwe nti gaba de mazali bwage wabula mwana mwala amanyidwa nga Florence Nampi jangali wa mune seimo bagenze maso kubanga ateba chikwasa ganyanti mukozi munabwe bambi ni mamu gondomula ko surprise ya birthday pata ukumulimu bintu vya lockdown ni erango mchalo no yabadde musanyifu nyo okukamala obulangate mukasera ke kamu waliwo nkuba cheyo yes amanyidwa nga Sylvia Mugisha nanyini Sylvia Foundation wanono ono ye yagenze maso kubanga agwa kuchichi kuchizibu Olna koregulo gaba de mazali bwa giranga bantu banje bavude ku mwagaliza mazali bwa mwemuli na babukede TV abagenze maso kubanga ate baka wangamula ne bagamba nti awezeza emyaka 25 ejobu kulu ba social media in-laws bakala kaso mchalo no bambi ne mpuliranga nange naku enkute ne bagana maso okumulangira ekizigo nti ye Yerusa ne myaka 2 amalala na Yerusa na yenga aina kubera na myaka 5 plus na yenga yes ichi wanti ye bagambye nti aina myaka 25 na yenga na katumwagaliza mazali wa amalunji mambi omukulu amanyidwa nga Grenade official ekintu yatanise dokubanga ate achifula official ensongezo manange kufifije bwenti bwensoba dokubanga nkolo luna korali longena kubanga ate mbatumirako wano mu babiri basatu mberenga ate mbasibula nja kusokera dala ku mchalo oyo gemagenze maso kubanga mukalakata omchala amanyidwa nga Sylvia Mugisha atana bagamba konti aine myaka 25 na ye bukede yagenze nechijanja wazanebe nanga ate emuvumi sizobwerere ate nga mkasera kekamu omukulu amanyidwa nga Sharifa Nanozi mwana mwala yona Josinzira Betty Chirabo yona Jolie Diana namu dudum na nkuramusiza ko ate Imelda Nakate webale kuje kumirako na Tabi Hilda webale kubako Innocent Bonane webale kuje kumirako mganda wange atenga nawa amanyidwa nga Mosh Emmy yona Josinzira Levy Boy I salute you mwana mleza amanyidwa nga Shakula yona Josinzira nawe nkutumide ko Kawaida from Turkey webale kuje kumirako Julie Anne webale kubako atenga Princess Ruth Batenga webale kubako Irene Ayanga Princess Doreen Masiko Nagasha McLean yonayona Josinzira bamikwano webale kubanga ate mujie kumide ko Nina Ngabuli Jo Martha Jovita from UK webale kujie kumidako atenga nawe Trisha Kiza webale kubako mami Molibanji njo sobola kubanga ate mbamalayo bashepo mwena mwena ba Robert from Qatar mwena mwena Julius Kedestini mwena mwena mbatomi deko abalunji abagara kambere kedeze hata kumira mpera berenga ate abankumira mami's girl don't kunyiga I love you so much atenga nalongo ne salongo okuvao Abu Dhabi ku Ukraine haya na mwembagala nyo mubere bulungi musule bulungi mbagala nyo mweraba